obadde onoonya famire ka famire kamba nazo super custom weziri lwejiasi weziri naye ngaolunaku olwaleero nkuletedde toyota nuwa toyota nuwa eno ebanga zibulungi esobola otuuza abantu abawere kkumi kyovaolaba oluusi abantu abamu bazikozesanga sukuluvaani emmotoka eno tenywa mafuta sisi zaayo ziba 12 ate nga emmotoka eno y'amaanyi so otambula eŋŋendo empanvu eziwerako so mbadde nkusaba ojje kusula motozi olabe emmotoka zino tuteeseganye emiwendo naye kano kanuwa nga bw'okalabako ŋŋenda kaguza miliyoni 2 ojje kusula motozi tukwatagane tulabe engeri gye tukolamu bizinensi eno.